mishiba ya supporti nze. Bana ya shibanga ya supporti nze. Bana ya mulete. Mushoye, ah! Singa teyaze kushoma. Shiba ya supporti nze show. Na ya shiba ya supporti nze show. My gundi, kamerazo na zavade kushiba. Shati ulida ya biyana biya maulide yu vini fujo. Session ya sindi uraze, of course Shiba ne Liliani Babas. Bali tight wave. Mungkwate bulunji. Malaya sicho gera mubinti malaya imirida ku street ne sexy yetu. Worker. Yes, oyo wanja ulo no. Ne nao, wano haluna kwa imba kwa mbela malaya liyo mbela. Nao vila sexy worker. Bwemba mazo kwega tako. Adamu abafu nesanyi kupa mwine ngeje mtu nyeza we mtu. Na mtu enge tabu we mtu inga muma enize nsonga za mwe. Kati ate. Karate mbindo. Pula gani? Basa misprovo. Mama, mama ino kuteka momo kodiyo. Bakula bati? Mama engeri jo. Soko tu. Balage mo bakula. Tuonge. Okula mama. Pula gani? Acha cha engeri. Omane. Pula bakula bati. Bana, bana mu. Mani, tu esiri wa ndo watu chali bato. Nei omwala oine miaka ngamu nana. Ejiri serious okunonya omusajja. Munana 8 years. Emyaka nga munana. Ate beki ne kano kavongerereko. Omwana omwala kasitoweza emyaka 26. Kasitova kwa 25. Sporti kati osoka tu. Mukwano kwa ino sokoteka muze. Era bo batoka ba transporti ochala ba. Neno kasobusa ba transport butama. Mujja mtu wa. Butama. Oli mwavu. Imagine oyino omwana omulenzi osolo mu amageza ago nti awo muwala sente. Amuwe Nzomano wango wabule mugambira wo ekitonde ekikazi kyonna kyato producer ekyo kirala kinyuma kinyuma ku situlamuko yazane wiki na batulaba muine naku temulaba kyetuogerako kiri wane mabega kiri ngona ali wano mukabeke ajiti ebintu bitambulira ddala nga twabibala muna esagala kubya beke ngani agendo mukuba Ebibya fe byachama lwachi oyogere ebyecha. Teri byachama nga abantu basatu babimanyiko banale biba tebichali byachama. Kibaza chali chama. Kati bisigale eno tobiteke libo. Mugamba muti abatulaba ku Gagamel TV ebanga liba deddene nga tubaweereza. Kubanze mbera obuluna kunejjo na baddeyo. Sindi che wakoze che bayita okuba no mululu omunji. Gwene bakuwa microphone no yimba okufiirawo. Erenke era tuogere ku gwenti gwe yasinze banno okuyimba. Nenge era si yasinze. Ate yayagadde. Go imbo tye nyimba zonanga za nugu. Na imba kayimba nga Shiba ali wa otonda bawo, sikula bawo. Shiba nga ali wali anenye omuntu. Ne ba mi Shiba ya supporti nze. Bana ya Shiba nga ya supporti nze. Bana ye mulete. Mushoye ah. Singa teyaze kushoma. Shiba ya supporti nze show. Na ye Shiba ya supporti nze show. My gundi kamera zo na zavade ku Shiba. Ati ulira ebyana bya maulire ebyo biine fujjo. Session ya sindi uraze of course Shiba ne Liliani Babas. Bali tight wave but bachali nyo so yabadde ngeteeka ino kubeerawo naye bagambye nti kati session ya Cindy Shiba yagadde ogenda ku mushooti konga kamera ziri awo tezivaawo natunulake mabeganga tezivaawo natandika ofuna obudde obwekuba make up ne tugamba omukyala yekuba make up mu budde bwa munne naye laba batuse kali kapati ketusinga okwagala nasitula nanyenya omutwe. So ababa deyo eyo no ebadde kuba kulisayo mwe bale kuwagira Uganda ni music. Ebuba wagira mtu nafe ne tuba football seke ne tubeerawo kiba kirungi. Bakuba omwana oyo naye simu wangu wakujjako kantu. Tubaniriza Big Up Talent Africa waliwo gwe bayita Aisha. Natuse ku mulyanga awo. Ngali ku mulyanga ayagala kuteekawo mbeera. Nangamba musoge clips byebichi. Aisha najja namulaga musoge clips byebichi. So Big up on yourself, Aisha. Talent Africa. Mzee Ali, alibai, nkwagala nyo webale. Webale kubanti ogoberera omukutu na mbemu. Omchalo nugweni na saidi yenu, bamuita Sophie Aya, mumanyi burunji. Tebuna mpita yenze. Eri nyari ye chikasi yegwe Sophie Aya. Wazitoli mutoli Muganda, sorry. Na ye siri Muganda, na ye atete chiregezanti ndi musiru. Eri nyari ye chikasi yegwe Sophie Aya. Kwa tuwa tusaini ngali sente. Nde tenda ka mtu wala wabate gali kogoni. Evi nda ka mtu vivewe kuna yo tuwa tusaini ngali sente wa andika bidala. Ye vili kwa tulete ya mpapula. Buza kubantu. Rase mbae wakula violence. Ye. Na kuweleza ye. Nangi. Vana mbua waliwe ya kuwana Sophie Aya. Kano nyo diyo. Kano nyo sabuka. Hey. Olugambu luwachi. Chubiwe vya nkugamba.
Bakula sente ennyingi naye n'obasanga nga tebalina ke balina. Ngenda tandikirewo omukyala Sophie yaba advising ku bintu bingi. Njala tandikirewo nga tetunagenda babeke. Abakyala mukula sente ennyingi naye ngenda kuteeka mu kubasijjanga ko. Sikula tonteeka. Kale bakula. Nze nkola. I'm independent. Tosobola kuba independent. Sophie omanyi. Omwa kwanga tebuliko zipu. Abantu ayogera. Bunira ko. Ona ayogera mbu ate njogera nnyo. Bunira. Tusobola kuba independent. Banna, ono yesikaba dabannange. Chintu chiri chimu. Bobo yalala nkume byama nawe bikume. Njogera. Tewe wayiriza. Kati ne wayiriza. Akagamba independent ne Sophie kaje mu sentence emu. Ndi independent. Kola jogo. Independent from who? By the way, it depends. It depends from who. Oh, that's a monfuki na chizimu. Bawala banu. Bakula sente. Oba bafuna sente mbasajja. Yes. Oba kale bafuna abasajja ababa nga omuntu gwobo yagadde. Omuwayo si kibi. Mulekole obukodo na mbasajja. Tereza olulimi. Tekuba kukula. Amuwaya gadde. Sisobi nanti bwe okukula kwekuno n'enzija n'ompa. Dero n'ompa n'ente ma n'empite manju. N'encha n'empite manju. N'enkubulako. Kugamba ng'ompa nze n'ente ma. I'm not sure what they are. Obwa malaya bwe twandigambye nti bwa malaya obubi. Bwe buno bw'okugenda n'oyimirira ku kiri. Oba okisusa kukola kukisusaamu ko. Yes. Aya waliyo obwa malaya obulungi n'obubi. Naye nkuwano teri mu nsi muno teri mukazi atali malaya okuggyako oyo omusajja gwe yakera ku makya n'afumbiru n'amuteekako empeta. Ate ekikwewuunyisa ne bw'abeerako empeta era asigala malaya kubanga si kyogera mu bubi by the way munkwate bulungi. Malaya si kyogera mu bubi nti malaya ayimirira ku street ne sexy worker. Yes, oyo wanjawulo no. Naono haluna gwayimba ko mbera malaya eri omu. Naawo obeera sexy worker. Bwe mba mazo okwegattako. Adamu abafuna essanyu kuba mulina engeri gye mutunyweza we muti. Ne mutengeta bwe muti nga muma ezo ensonga zammwe. Kati ate. Kalate ebintu. Kula nyamso boya kale ebintu ebyo kula gade ba service provider ba ino kuteka mu bukodi bakola batya
Mwana mwe mkoleritu. Buli mchala aliye yu malaya. Mama wo, muganda wo, mwala wo. Bona. Everyone. Bona. Kubanga faba kazi. Ebisele bisinga tuliba kuwebwa. Chitufu. Bwenzi je uwo. Nenzi jane nkulongo sezo. Baba dalo kufumbo kwa wikedi buno gwenza ndizimu. Weguli wakusinga watu. Nenzi ja, nenkulongo sako nga boyfriendi wange. Jukida ne tekela tekela marriage. Muma sawe webeze. Mwenzi jane nkulionja kongo mwami wange. Ne, boyfriend, ne nteleza kunyumba, ne nteleza kungatono. Buon, chobo mpade, oba tuonguze. Just obo simye. Adeka tibu atakuwa. Minimu jange. Ne wama tampade, si chikulu, but omusajja yeno ye wabu funanyizi. Omusajja, omukazi tasobola kuva uwo na vira yao. No. Nange wenzi je umba sobola kuvira yao. Kati nze, nyizo kuje uwo na vira yao. O nyizo kuzikirizo fuluma mfulume, dara dara. No je wange no vira yao. Gwe no vira mwao. No echo chafe babili. Tu cheta aga. Gwe no cheta aga nange cheta aga. No chili chafe babili. Echa cheta sasele. Siru wa chamani. Wamo malaya ya aliwa. Malaya. Oma. Ogwo kumala. Okuwa ke minimo joko la nemuno. Asanyo senawo. Asanyo senawo. At the end of it. Na kugamba mbu atobeko chomuwanga tatina genda. Atakugamba, chabufunanyizi. Olabo wa malayo obo. Sinti buli omumalaya. Ze girlfriend wange mubije vana angu rumu anjo chayo. Sinti buli omumalaya. Mbamu wadde, mbamu wadde. Abantu bano abantu bano beta ago kumanya ntoba malaya. Mubachara. Mbine miaka jibutandikirako. Umwandu mi miaka kumina, umwana kumina mwenda, abili mwe satu. Uyo mwana ba alivyala alidavo. Mwade tomu wadaja kuji yako rame. Wamo chikubye poi. Chiteke reche tuwetu. Aja kuji alongo sako. Ebya luli. Ebya kati. Ebya lango. Ero ya ba malaya anto. Leba. Ebya kati. Kati. Umwana. Mena kuzine. Abana bakula nyo. Abana baino buwango obukula. Obo ula baku Instagram ne balaba ku TikTok apu ya yere yereso buzi ebintu byabali byebakola bali eri abakulu nga nabo balaba babyaga apu ya yero kati nabone batandika okukola ki okukola obwa malayo obukulu ena apu jadi kati abawala bali myaka 2-5 n'okudda waggulu ani atutawanya malaya so bana mubadde balabi balungi Uyaba ya gala love ya dala. Ngachabe na wanyina. Kati omwana miaka 17 dala aba ya gaza chirafu. Nena mumulekate kutusiri. Orada aba ya tandika doji gwa mku miaka 13. Wama isawe nsonga yo bajirabe. Emiaka 25. Uyaba tandika dedalo okumanya lwachi etaga sente. Yesonga lwachi abasinga kuva ku miaka 25 nokuda ngo. Bagala nyo sente. Nyina kantu kanoke bagama ntino. Every woman is a gold digger. Some are better at hiding the shovel. Katukaze mu Luganda buli mukazi akola ki bagolo diga biba ki mu Luganda kogere mu Luganda ne Shalom wa mavili aulire bulunje buli mukazi Shalom kwagala nyo ebale tugobera alaba nyo baba banyunyu siba banyunyu bon kali bo tuchikola literal translation nti buli mukazi akola ki ayagala gold abasinga balungi mukweka ki mukweka ekitiyo kya ekisima kati bwe bakikweka bati naganza siri malaya simanyi nze bichi nze kaoberengo obwa malaya obukolera ku Instagram obwo obukolera ku street mwenna mwe bamu echaula bifoje mukolera echaula nti gwe kifu ekitiyo kikwese toli ku street kati malaya aya ono kyageza ko gamba chichino malaya otulaba tutudde wanofenna
by default tusobola okuba malaya yani malaya mukunyonyodde nakugamba okuva ku myaka 24 n'okudda waggulu bikolwa ki malaya byakola ebiraga nti malaya kyenjagala okutegeera otegeera otya nti ono omuntu malaya toba si malaya omusajja ateekeddwa okuwa omukyala yenna yenna gweyevulunga naye kasita mutuuka ku pointi ey'okwevulunga olina omuwa ssente basajja mmwe mugabe ku ssente gamba basajja ffe tugabe ku ssente naye weteke nze ndi mufumbo mpeta nagireseeyo oliki anyway obuziza mai naye ekibatu nga kyasuuka mu bafumbo ekibatu kyasuuka mu bafumbo kitoloka kigira ne kitoloka malaya yaliwa malaya oba otundira ku intaneti oba otundira ku telegram oba otundira ku nedda nze kyesaagala twogereko okutunda kwekuliwa kubanga abasajja mukwata ekintu kino bubi eri abasajja bateekawo ekintu mbu abakazi b'ennaku zino musabiriza musabiriza okusabiriza okwo kwenjagala okutegeera kwekuliwa oba obwamalaaya bwe buliwa mukuliriza nnyo ebyo ebintu mbu abakazi bamalaaya mwenna muli bamalaaya abakazi musabiriza omuntu malaaya n'omukazi nga beki tannakuddamu nga tannakuddamu banaye waliwo obuwala ayi sinnalya anti muve kuwaze endala sirina data kyekyo tubagamba mukwala obwavu n'okudifendinga gyendayo si kyangu mulekeraho okukwana obuwala obwavu anti mutubadde tukyanyonyola malaaya so malaaya omanyi abakazi babatonda kyeno tejja kugwa bulungi abakazi babatonda nga balina this propensity of looking ono mubanje ebbiri anangira obwavu oze nga tolina za boda obadde nazo jime tobaddeewo onaabadde neza boda ezimpe tuyinza tulangira bwavu ngoze tolina naza boda zimpe leeta ate nzo mmanyi zigenze nyonyola ensonga banange osulana nansana buli abakyala bamenye onasula mute nedda zisula nawulidde omusajja yatugambye mbu basula mutendi ne babasika obugere nasanze haji nagamba mbu babasika obugere oba babasika batya simanyi oba mulimu abalya bannaabwe bannange abakyala boolaba abo babatonda nga balina ekintu kye bayita hypergamy mu luzungu hypergamy kitegeeza okubeera nga buli muntu gwolaba gwobeera interested in alina okubeera ngaakusinga mu buli kintu muwanvu okusinga alina sente ezikusinga alina amagezi agakusinga kyomusinga bulungi nga kyomusinga kyokka bwe bulungi bwo nakabina of course kati abakyala abo babatonanga ekyo kyo kiri mu bo yensonga lwaki bwe baba bajja mu relationship kyokka kyebaleeta bakiyita ki sexy thank you kati ate omusajja ye kyoleeta mu relationship bakiyita ki buvunaanyizibwa ati kati kyekyo kyenina nga era bwolina okujja n'obuvunaanyizibwa nange kyekyo kyenina kubeera kyoba onjagalako gwe wennyini tubadde behind the camera nga tuli mu kwogera waneeno ku nsonga zezimu n'otugamba nti omusajja olukutunuulira omulundi ogusooka bw'ati ye kyasooka okulaba sexy kubanga ye kyaba ayagala bwe nkufuna mu sexy omanyi kiba kiddako mba ntandise okuva awo wootandikira okugamba nti omuntu ono nno ayinza okubaamu omulamwa ayinza okuvaamu omuntu nno gwenandiawo mba nkugje mu bwamalaaya nenkufuula wange terima beekitereeza olulimi kubanga olaba kambanyonyola abantu bano the moment that I get you nga tugenda having a sex every now and then nga sikuwadde relationship because men give out relationships women give out sex byanjawulo bwe mba sinakuwa relationship nekugamba kati nkujja ku street oba okyali malaaya ekyamulemeddwa okunyonyola kyekyamalaayakwegamba ekigambo ekyo mukikozesa nga temumanyi nakumanya lwaki mukikozesa unless ng'oli single woman you're making your own money nga tolina basajjabaogoyakusanga oli virgin soko olinde tombuuza bibuzo bya kito virgin bikinkuuma biki ebyo ne bannange
Tulipad by Zuena Cakes, Yavana, Gavana, Nava, Ninga, Navanida, Cakes, Evadia, and about the old Rogi. I go a zip branded, is it Rokwambala, Zikoleva, Klebason, where you are ready. I'm Chuga Kampala, Guetag apartment, Yetaka, Namuganda, Wangaria, Kunamusa building, the one day, Mabiga was Zuena Cakes. I'm Sajavamita Praise Property Consults. Abomuru with you, Wanga, of Nemo is good taka, and Grigiva Gize. Sibo kato chisusa. Chine chintu chikuwe kweto vuli wamu chijia mtu nule. Hei. Hei, wajie nabwe. Chitekeza wabwa sula nabwe. Kati o chige nabwa ise simayaka we mpesimanya wama chitambu. Demu chita chaku. Hei, nabwe ruchatu use baga ngani. Na ulide nere ntebe. Baga ambi nere ntebe. Bada zosu te kambu zizikros. Nembu ya. Waloja chitali. Good dao. Na wajia. Tujia kwa tushia yao nga nenti ndabatu usi. Oh, hei. Event in our bay. And our bay. Never answer chamber, then you're a big chicken. Omukazi taba malaya, could Jacob Gomesaja Guam native of Kamala, Yamuva Nini Mava to fool about Malaya, Omani Rachi, Rachi. Bomuva Motukuana. Every single Mukazi Bambi, again, Doku Toku Jew Walk, Aquayam Bully, Chitagaza Yabaku Woodida, and Chitaku Musaja. Neda. Soko sirike, beki faba kazi tetucha okujako alia nako zinongawe labo tugame nti social media yono onye vinji. Nchuo sango mwala nawe nako zinobako zesa. Na yelu ulibo tuba demu relationships zitegele keke stali za internet. Ngo mkaza agendo kwe ya mbulida, mani nange nga achitegeza. Achene uwe sango msaja nga ye, yaja mubia muzanyo, nga baka kuwa nebeti ya yojebari. Omanyi bachi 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 nembagaji producer cho njachilia kakati mu omumala bwana omumala no muita malaya na yenga ate bambi yesi malaya omukazi naye go wachiteka wo omukazi nako zinazo nna agenda okugetting with you they go naked baba bayina che bakulami either akwagadde ngo omuntu oba akulabye ko the ability the financial abilities. Kati olaba abasajja tebeesigamwa baba itampiso teyeesigamwa lwaki enkolwa lwaki enkola lwaki ngamba nti baba itampiso teyeesigamwa omusajja ne bwaba alina sente nga ayagala kulya gumwera kulya gumu n'agenda of course yes kakati cho te omukazi yenna tasobola kiteekawo omusajja kusigalawo omusajja aba ayagala okusigala teri musikazi asobola kuuma musajja okujjako ng'omusajja ayagadde okumukuuma kakubuuze omanyi kiri wekiti omusajja nga akutuukirira aba ayagala sex initially naye omanyi lwaki abasajja abasinga bakimanyi they find themselves in a relationship nga tebagyetegekedde nagyetegekedde anti wewe wenkugambira nti omusajja agenda oku aba kitegedde nti kati yeetaaga omukuumi lwaki omusajja agenda okujja gy'oli ebiseera ebisinga ekiba kimuleese sex aba tamanyi kikyoyo omukazi kyaba yakola for that man to stay ebiseera ebisinga agenda okujja nga kulaba oli pure oli yes, so inzo kupa msanyusiza mchisenge. Echwa mchisenge netu chivako. That's a by the way. Kuwenga eliyaba wala abaja. Beki omwala naja. No musura kechino. Na akira kumachana abira mbuliri. No mletila breakfast in bed. Alikusimu. Taka kaunga zitanda wana situ kambuliri genda kuna aba. Mulina uroza mnogana yonu. So you understand? Wali wabatu uza na bintu yivako. Mwala akira kumacha. Mwamaze na zuka. Na kuza sweetheart. Bafumbira ko wakachai nagena nategeka ngo omuntu na kubosigala oli muchara ability to be a female kati gwebe byebe kusika exactly naye atere lyo no musajja nga yite bimuli ebyo buli musajja ngatebi chovala bachende mukoga mabeki omusajja yagala omukuma omukuma naye atayagala ne wokola ebikona ku jala tukome weno bwa malaya emyaka je tubadde mbeki kino rosto tuleka no bwa malaya bano bwa malaya bwa mabeko kwanza ntu ngambye kuleke no bwa malaya ansi tuleke no bwa all the bits gamba malaya ne nga bits gamba malaya chemu mayi lwachi enkola ya sex money elinyo muzi university kubanga ensi we yatuka ya exchange yes everything is transactional saka tugenda outside of the university nala tuogereko na abana ba bali mu nanti era checho ensi we yatuka eri very transactional esimu eno jolaba erese bizibu bingi buli walaba anono mwala waga shumba shila ngali nyonyi agenze Paris aligenze simanyi mpozi kati yabaddewa yabadde no simanyi bayitayo batya nera bideyo ene mu America eno jebatero genda kuzolide gundi yabadde
Ibiza. Yabade Ibiza. Kati bwalawe ebintu ebyo ku Instagram oba ku Twitter oba ku Snapchat ya Sheila. Na ye bwera banga. Umanyi the more beautiful a girl is, that's the amount of money she thinks she owns. Hey. Omuwala obulungi bwe yeeraba zezo sente zaasuubira z'alina abamu bangamba kati obugagga bwabwe babubalira na ku bina okitegedde ekintu ekyo kati nga olaba aya ono alina akabina kuwasabuka banange so omuwala abuna asabuka omuwala abasajja bamugambako kilaasi ye erinnya okusinziira ku bulungi bwe yes. That's true. I think I see Chibiba Nange. You must really make money out of your beauty. Hey! That's her only trade. Oh, yes, it was an anger. I am as a magaman. Laba, Omuwala, the only trade they have, we have Runji Wab. It is beauty. That's nothing and else. And it is okay. It's and it's okay. Very okay. It's what we are supposed to give. Do you want to see that you're in a kuwa? Aina yeri amukuyambira kwa mukubera. Chikirize chigani. So, aina kuyamba kwa ku kibuzo cho rwachi transaction yene baddewo nnyo. Nti they want to match up with the levels of social media. Ngate batunude je bava. No. Tebi mukwata kwa stadi yanyo anyirira. Tatunude ku brother we. No. Tata oba yaine moto kubati yaina ya ino kujivuga. Ya ino kujivuga. Kubanga social media mugamba oyina kupostinga mu rwanda ateba nebe byenyine betuogerako ekati ne nakuzinembera zanja ulo abana ku miaka ja fekati abasinga te tukulite nyombera eri atukole no tukole aya tukole da abantu tonyika sinyize bana ngeze miaka janga I'm proud of my age it's okay again ne chief chendi mukugamba chechino nti olaba emyaka gyaffe kati ffe we tuli wanino kubanga abasinga tuli mu late your late 20s tuli mu late 20s tugenda ku third floor kitegeeza obudde bwe twakuliramu babo tubereddemu abaana abato sigwa mulembe guli oguba dobu byennyo nti abaana basomedde mu bigere simanya batambuza bigere simanya nga biki tusomeddeko mu masomero nga tukola prom parties tetuli nga bali abedda. So tulina mukenja wulo. Chovola bantu ne sawe ne chintu chigena cheyongerayo ntichi. Ejo nabadde kuchi. Abana kati baba twala kusomera. Ne baweleza abana ba primary mukwano. Nga bali ku bali mu elections zaabwe ze somero. Head girl, head boy. Na ye mukwano nga abane moto kaze bakolera mu campaign. Ne nguzimbu na eba naye ate we bali kuleta. Nga abane moto kaze bakolera mu campaign. Katono nyowe bali kuleta. Katono nabaje tuli. Kati banaye abana mu basasire ku bintu bye bakola. Ne banaye abasomesa. Abazadde bennyini kye batukola. Banaye kano kankayise wa abasomesa banaye ekintu ekyo muli mukola kibi. Baddira aba abaana ne batandika bagamba nti olina okuwaayo baana banno ssente okulonda. Banaye ekyo ekintu kibi abaana mu bakuza bali banguzi. Bagenda agaba enguzi obulamu bwabwe bonna malayo pointi yo nakirabye enguzi ebadde mu ggwanga okumala emyaka amaka naye kati kisuse ekisoboka ebyana biveeko wamma tugende maaso nayala kuntwalawalala kasataata obanga ali enguzi n'abaana bajjajira nabaye kati ate bali mu gisusa nnyo toyinza gamba abaana ba primary bagulire kasataata wabagibwese olaba embeera ng'eyo saawe n'omwana wa primary omwana ali mu primary yesimbyewo kuba head girl yesimbyewo kuba assistant head girl naye ajjidde mu Range Rover ey'ebikula waggulu asaba bululu gw'olowooza omwana oyo mu myaka 10-15 mu maaso agenda kubeera atya wabula omwana yasabira akalulu mu Range Rover ng'ali mu primary 5 osuubira abeere ki mu maaso awo ate abakazi mulina obuzibu bannange oluusi tujajinga ebintu ebimu naye nga tujajinga abantu naye nga tubajajinga olw'ensobi nabo ze batalinaako buvunaanyizibwa oba kino tukiyite buzibu abakazi bwe mulina nti omukazi bw'anaadetinga omusajja afuna 200 ne baawukana bw'anaddamu detinga ajja kudetinga omusajja afuna 500 yes. Tasobola kudda wansi tasobola bw'anaafuna owa 5
That's what they call hypergamy. Kati cheche chintu echo. Nti umwana abajjidde mu Range Rover campaign ku miaka 9. Kiba kitegeeza ajja kwagala Bugatti mu miaka 5. I know kulinyisa level bwetali nnyo abaffe irinze. Kati bwe obuzibu bwe tuliko kati saawe ne tujajinga abantu oba mubeere eyo ne mutujajinga bannanga abakazi b'ennaku zino bannange kiki naye nga bantu. Nagula mu campaign gira mugundi. Nedda. Bano bali bagaba sweet. Ndi mukulaga. Ndi mukulaga. Ani atutawa. Why Abby? Ani afudde bannange simu ngojire mezamu. Neche chiriwo. Kali WhatsApp nja kuuterako. Tugenda maso YouTube we yajja we yatuyambira. Temwali kalawo. Okola byo yagala mwate simanyi. That is life simu baji kukubira nawe. Ngama nera kati buli kimu kyaterera ne wozibanti. Waliye abengezi gezi ali mugamba kati musoga kyero byako. He's a professional. How do you pick up? Naenga munsi wacha aluwa kwa seriousness. Ezo seriousness za muze mwe samse mayanga tu seriousness. Ezo seriousness mucha ayo. Muwe kola. Ngendo za ro mwana ola. Muwe kala baba nyenye. Naenga mu byonna che chiri wa chintu che mwogerako. Mugamba nti abana abawala baagadde nnyo sente chitufu. Naenga era nabantu ababa approachinga namu abasajja bo mujjanga mtu approachinga. Approach ye ba sente. Oyagalonda genti nina. Bwe nkusanga mu bala oyagala ogulazo ya mukadde butano ndabe nti olina kati nze nsu olowooza mba ngenda kola. Nancy, women fall in love with what they hear and men and fall in love with what they see. By the way, fe, nze kyo ndaga kye ngenda nakyo okitegeera nze bw'ojja okunkwana n'ondaga nti olina emitwalo ebiri manyaye bambi zaalina zasobola okitegeera kisoboka kati nze leka nkubulira abakazi bali complicated. Olaba omukazi omusanga n'omusajja ng'asobola okukwata miliyoni 5 n'amugulira emmotoka naye ng'alina gwamukiitinga kati asobola adde omugulira essimu y'emitwalo 3. Anti Sophia, ekizibu kiri wakitya? The propensity or the percentage on how much abasajja balaze emmotoka ne balaga ebisumuluzo ne balaga nze ngula zilebo nga kigwa n'eyo mu night. Okitegeera? Night eyo yennyini. Naye kati nze bwe nzijja ate kati ne nkutandika oku. Ayukirandive kati mukama yatuyamba tulina muka social capital. Kati ate ne kigweraawo mama. Kitegeera kubanga omanyikira. Kubanga akumanyiko gundi ye ne kigweraawo. Naye mujja kyovola bera muberaawo ne mugamba mbu abakazi temubategeerera mu temujja kubategeera. N'abakazi tebeetegeera. Nedda. Kati nze leka nkukulire olaba omukazi mugambira mbu omukazi teyeetegeera. Kwe kumusanga n'omusajja alina buli kimu kya nga alina like a lot to offer. Normala n'omusanga ate n'oli ate alina kyagenda mmuwa mukikyo kye mugambira naye nze we mbagambira nti omukazi agenda balema okutegeera. Omukazi asobola okubeera n'omusajja gw'ayagala nga talina wadde naye nga gw'ayagala ku mutima. Sophie, for how long? Because what we're looking for dating has to go all the way till death. Which you know kubera. Kati nze mungamba simanyi nti no njagadde ko lwakuba sina kyennyina nero akubonjagala after 6 months, 8 months. Ojja kwagala ntandika okubeera nga nkola ebintu ebimu ku ebyo biwe. Nedda. Kati nno leka nkubulira amazima gali we gati nze nali mbaddeko mu nsaba vidiyo eno erime kula. Nedda sijja nabyogera. Kankuyambe Sophie. Kubulamu bo oli wano lwekigenda kola violence. Kubulamu bo oli mu right now. Omulenzi azze omwezi gwe gwa mitwalo 4. Akwagadde. Azze akugambye naye Sophie nga olaba ensonga zino ebyaddala. Nemeza amu naye kankyatule. N'ogamba nti kale kubalu. Wabula beke. Eno programu enyumye leero. Nange genda kutuula njirabe paka yenda mbwerako. Oba okyaleeta statement omala nakupa punchline. Omuyayi wa Subaru ali ati. Wabula wa Subaru simumanyi mu mugaga producer. Producer ng'afa kiki? Owaayo wa Subaru ali ati. Omwana ng'abuze mafuta. Producer yenda mbwera ku sinze. Amafuta ge yakavuga okulaba omuntu. Gazi menyumba. Bwagapa ntandika muka ngula ka kamera akala ne ziba bbiri nga ze zikwata.
Program ya leo nyumide wana watu kwenye wano. Mbada cha kugamba, afuna cha anache. Oina demande zongo mchala. Kati, no what way? Samu mutima no gamba bambi. Gaya itala bikabu hiyo. Mlaba msoro yimi ila no, no yanju ila bantu this is my man. Nae, olimulabu nae. Time nizitukana wini zongo mchala nizitandi kukujia. Weta agochu saku mviri. Shegeda. Wino blambu yogo mbeira muko. Wala ba chala wano babatuwala ko out. Producer mamutu teko out. Wagendo kuvide simu. Mbamu homo is my boyfriend. Tulimukula bakazanyo. Ogendo labo mbamu tebucha agata. Relationship ovo genda sigara ango jitudemu. Eyo muntu nga mwabu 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 mwaga. Mbutu futekula. Luacho olia bata jana subaru na ajifuga mwabu naku. Halabo wenso nga zina ya angua. Sincerely speaking, mutabani wa falao atali na sente. Nuhu nyakatebo otule. Ochite gire chintu echo? Oba ite kugundi. Banange funa nyakatebo otule. Mkwano soko omuteke bali soko nonye sente. Eche chintu echo chite gire. Seba naye ndi mubaga mba mazima mkwano soko omuteke kubali. Ono onye senti. Kubanga webi atu se, tetugenda kwe isako. Webi atu se, teni mwana wangu kukwogenda tuza. Nga sive mbili za mituwala asana. Kali kanjogelele kusente entono mituwalo kumi. Asive mbili za mituwalo kumi. Enjala za feza fukaza bei, owala isi katia kule enjala za mituwala etano. Ochitegele. Enjala zita amikiruwako mituwala etano. Katiba nange, oyagala osango mwana w'omuntu nga anyirira. Mwabagala zinyaki, mwabagala ebisambi ebyeru. Tubawulira nga mwogera ebintu byammwe byonna. Naye byonna nga bw'obisaba bikolerere. Kyovala babasajja bagagga bagenda baagalako abaana omusange ng'ayina munaana, naye nga bonna tebakirinako buzibu lwa nsonga ayina Simba wakati awo, abasajja bagagga bagenda kubaagalira abaana. Kati fa abaavu abanyirira. Mugenda sigala n'emibiri gyammwe. Olaba saawa zino. Mugenda sigala n'emibiri gyammwe. Lwaki mbaga mugenda sigala n'emibiri gyammwe? Tugenda n'ebisajja byaffe ebyawukuka embuto nga biringa ebiri embuto. Nga tetubirinaako obuzibu owa 6 paaka z'omukwano. N'osigala mu katebe ne weetega nti na kati nammwe ennaku zino mwetega. N'obeera mu katebe ne weetega mukyetega. N'abaana balenzi batandise okwetega. Bambi mchete. Bakole chiba kuzidwa. Ne, waliwe chikaze chikande chibade chini mwe mabegao. Chine meddeko na ye. Mera katumugena na mwini wa bakati. Chine meddeko. Ena kuzinela na mwa bavubu kawa batumugena na bakati kubanga mwagala sisi. Ati kati obuzi webuli. Atenze chinse so chimanyi mwena muli waneno mtu gama ambu. Sima nyanga wakazi bagala abakasajja abakulu uruwa sente. Na era katera chintu chachu kachia the other way round. Mwizu sanga nangene na mwagala sisi. Na kuzinu na mwete mwagala kola. Mwagala bakazi baina kakati mulekera otule kanira mukirize nze wamabe nati kati tuli mu tubachita mwabasaba gender equality something like 60 years ago yes gender equality yaji kati abasajja kababondo tuwego okay atwagala tumalirize ensonge eno na ye ensonge enkulu yatutuzizo nakulwa leo tubade tetunajiko nako tubade tujabula jabula mbujabuzi Why? Seba. Aba wala bano kubye tuogedde byonna. Naye wana nga ebagala abakulu abalina sente. Naye wana nga ebagala bakugula. Bebamu mwalo omusanga after. 2 years, yep. 3 years. Ngoba kanyiro kakendedde mu obanga oba yatomere ekisiraani ky'omusajja n'amusiga ebyewaabwe n'asiraani. Nga tayina yadde ekikumi obuzibu bwawa ate nga bakugula. Obasanga apartment bagipangisa ne bagisulamu abantu nga kkumi. Obuzibu bwawa. Obuzibu buva mu kumaintaininga. Tosobola kumaintaininga ki? Tosobola kumaintaininga bulamu nga toyina income in. Walishu wa diru ntizigenda kujomwezi. Obobula mbubela kwa kubatisa. Chiba chitegeza ajia kuwa ya tano lero na ya ademo kuwa tano nga isewe miezi ngevi. Nga na yachi budget inze. Nga na yachi budget inze. Kuwa tano mjio. Maybe nzobela yonga na abasa tunga ulia japuwa ya kumi ya tano na inga dano maintenance sinyangu. Nyumbo sura mjuki na basura mnyumba nga jama mituwala makumi ya tano. Abewo obulamu abasanga mu yakakadde okitegera ebewo obulamu bwebataliimu ababana mbamanyi babeera kiire ejo babeera najjere ejo babeera kulambire ejo naye mu abaana bafekinga obulamu omwana omusanga nga ayambadde ng'ebintu byakozesa mu apartment ya bei naye mukwano nga n'omutwalo gwagenda okulya tagwina nga talina mirimu abaana abawala muyiga okukola n'ekintu ekirala abasajja baneeno babeerawo
mubudde obwonge kisambi kikyali kyeru kubanga jjukira bangi abalina ebyeru bangi bananga abasajja buli lunaku balaba abaana abalina obubina abaana abalina ebisambi ebyeru abaana abalungi omukazi talina haiti omukazi ne bwabeera mumpinga ali ku ttaka bwati kasita aba mulungi omukazi omuwanvu seba alina engeri gyanyumamu jive abasajja kaprogramu okawulira ama ono sofia alina ensonga ejawolereza naye omukazi omuwanvu nga nenyakikweri musoka abasajja okusinziraekyokyayogera kituufu omukazi omuwanvu ennyo kubanga bosinzi bolaba average height y'abasajja ati obuzibu beeki ekibatu kigenda kutta nanti laba average height y'abasajja mu nsi yonna esinga babeera ku 5758 babeera ku 5758 kati oyagala n'omukazi abeere ku 565 55 ekinene ennyo omuwanvu ennyo 54 55 52 bwebagambye ndi mumpi nnyo olikimami soka oyimirire muko wabula sirika malala gyemulaga vayo producer lwaki totuwa ku mazzi sente gwafuna ennyingi omanyi fe ababeera mu kamera munaye olowooza tufuna baproducer bebafuna kirabye kiyimiridde naye bannange okulyaubane njagala kulabula abawala abali bannange baana mmwe omanyi twesiriwa nyo nga tukyali bato naye omuwala olina emyaka nga munaana egiri sirias okunoonya omusajja munaana 8 years emyaka nga munaana ate beki ne kano kabongerereko omwana omuwala kasitoweza emyaka 26 kasitova ku 25 nanti kati n'ogenda ku late 20s bwetuva ku 25 olwotuba tugeze ku late 20s kasito otandika 26 27 manyi ogenderera kubanga buli lunaku waliyo omwana w'emyaka 18 agiweza waliyo abeza 19 waliyo aweza 2 ate nga mulungi abasajja badetinga baana bato so the moment woweereza emyaka 20 tandika okunoonya omusajja bwagaana 23 noonya beeke 2 okisusiza 2 aba amaliriza emyaka 20 nze mbabuulira nandiandikidenakuminamunana tumuwe example abantu abali influential mu nsi eno yonna abasinga bafuna ba girlfriend baabwe nga bali 18 years 19 kitegere ekintu ekyo nze nandibadde ngamba na 18 wano mu uganda maybe okujjawo degeneracy deputy speaker ino omukyala anyirira myaka 20 tandika onoonya omusajja gwagaana mu ejo 22 23 beera sirias wotuukira 25 nga tolina musajja ayagala kuwasa tandika okubeera ng'oweka 2 kubanga woowereza 28 nga tolina ali sirias togenda kufumbirwa ate nakino ka nkibagambe teri mukazi ayagala kukola nga musajja omukazi ali sirias jjukira muba mwetaaga ebbanga nga lya myaka 3 okwetegeera simanyi biki introduction parents biki then wedding naye woowereza 28 nga tonaba mufuna manya biganye kubanga oyo omusajja gw'oyagala ow'emyaka 3-5 ajja kuddayo afuna omwana w'22 omusajja omukyala omuba omuwala mwannyinaffe emyaka 3 omubavu wakati agende akole atandikewo business afuna akavubuka akato newaana akafuna era nako kajja kukula katuke mu prime yaako ey'okubeera nga musajja addeyo wansi balese vibe buli musajja yenna tukkirize tugaane oba ali mu myaka emeka oba alimu emeka omusajja yenna n'abafumbo baddayo kyova olaba musanga abakazi abakulu nga baliyo mu bufumbo bakaaba omusajja wange yanzizaako akaana akato kyabutonde buli musajja bwakula aba ayagala mwananti kiriwo ekiti women age like milk men age like wine okitegeera omukazi gy'okoma okukula oba ofa ofuuka bongo nze gyenkoma okukula kati wano wendi wenatukira myaka nga 45 laba
Sofia uwe kuba. Na otu tuwela mayumba tukavanga. Kwa baba kabyanga kati ngamwa batukabya. Za kabya. Chokanga ateka tigwe au miaka no mutuna mwana mweta nao. Ngateka tigwe bambi. Ngate chali andaba. Ngate chali akulaba. Chokanga nze ntambula no gwa 22 25 26. Unanga bwanga. Beki, nganange ntambula no bwa 2. 7 naku zina bintu byake. Nanti echo cha chikola ngo ina kusente. Eh, chovola bankola nyo. Ate banaji. Chovola bankola nyo. Teri chiswaza nge echo okimanyi ti. Eh, ndiko kugamba abana abawala nti banange mukole. Otuka mu myaka ejo ngo fuse matama fu. Ngo olulenzi oluli waini akuza omo kufa ngo ina mwaka sente nawo oja kubosobola okwagala buno obuto obutagala nawo bukuswaza kwe obuswala tusatambula kiri kuswaza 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 mkoano olaba gozali wanda we yatusele olaba zali wako la interview ka yenyonyolako bulikaza kwekazanza it's not a problem bambi ensi wetu se tukuze ekuze Ochimanyi mbululie de chintu chali na chiswaza. Can you comfortably eat a boy of 7 years? 7 years now. Of course, 10 years. Something like 11 years okay. Later. 10 years. Osobola kuvayo na ugamba mbwa kakana kansa mbwa. Wa 18. Kakati nongabu wa 18 ni wa 18 ya. Wa 18 ni osobola umuri ya kubwa wa 18. Hava muwa gufu. Kati bafaba kulabali ya bukopo. Umana 18 ya bafu singobu wa gufu. Umana 18 ni zaba singo kwa kwa kutuso ya kungamba 7 years. 7 years imbani kwa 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 kugamba haba mutabanyi wakati nawe botu ukamu miaka 5 umana wa 20 okumugamba anti ya kusabula era nawe mu buchara bone jobo kuzemu oba wewe chitiba ngomu ntobo ulidanga kwa zinga wapako chokate kwa bata kuzenti ya wano nyasete chila na faina yes nato wabuzibuchiri wechita inze uwe miaka na mwetano njia kugenda kupati no mwano ya miaka habili mwe vidi na mwe mga mufu anana na tuwe nkana let me give you an example kanguwe example kangereze kumukama wange tajia kunyiga bibe kulu waine miaka na mwetano miaka na mwetano sazi no wabai imiride no mwananga miaka habili mwetano buzibuchiri uomutu nuliranga imiride na ele zino problem kwa tunulira bubi wa ininga yamba desutie na hapo hata kana kamiaka habili mukaga chokawa na vila nako wendebeza na kwa kwa kumina munana na yekati mama nandu ya chikole ayimirene kafiki fama ikakagamba abantu mbono e boyfriend wa kwenze kugambye zani ageze za ko chikola eh oba ayimirene a aunt full finger mleke tondete la vizivu baje kwisa mwe gani aja kumukola bo binyo so songezo haye padnine na list ino yaba yaba yimbi nemu kamagulire tu esiri waza bo esiri waza na yenga age na yimbi age matters it doesn't nze kubulira ngawe mam ono tababuza abuza oyine emyaka 8 okwetereza gwe ngomu wala bola ba binongoli wabili oyine emyaka 5 okwetereza ngomu wala bola ba boyfriend wo obo mulaba mu future nweze ah abana je bali abagezi bajja kujja ba nemu kamagulire ebe bana mu bibagamba muli batufu na yuo musajja keba mukuma nga tayagala kumukuma nachi wachi oboli oteka o factors ezimukuma like I say nebo obikola sofi nguze chibuzo omusajja kwagala nebo oberanga oliotya aba kwagala sofi na yuo musajja nga tekwagala nebo oberanga yegwe na abachala wempi aya kubuze chibuzo mukwano tosobola kubuze chibuzo olaba fa abasajja nga nagenda okukwana omuwala soka nentegera abawala chiche betaga before I get to her, so that I be those things, nzijengu kwani, osobole okunzikiriza. Kati gwe, mulo uzabichife vya tuetaga wa sajja. Osobole okubera nga tubawo obufumbo. Olaba omusajja. Oloza, what do men need? Abasajja tebalina kye baagala. Okakasa. Kyolina okumanya. Okakasa. Omusajja, ebiseera ebisinga nga bwemusiba mu kyogera. Olabye baba tegeerera. Tebatumanyi. Agenda agenda okujja okukwana. Yaba yagala ekintu ekyo. Nanti nkugambye. Eyo stage ata waliwo yesuka. Nkugambye. Kye kintu ekikuleta. Listen. Na ye otuka butusinga qualities ze wandi ya gade mu mukazi. Osanze mu muntu. Na yenze sisobola kumanya choyagala. Okitegeera. Kati ngafe tumanyi. Sisobola kumanya choyagala. Kati kakubulira yo nze nganze. Nganze. Musoga. Bwe nfuna omuwala. Netugende waka. Turn off a soke wange. If we've done something, me and you. Netumala. Tulide. Tumazo kola bulichimu. Nkera no kera, you don't even care. Okutereza masuka kwa kule demo ibintu yonibao.
n'ogenda n'osula mu kisero mwensula engoye enkyafu bwe nditwale wadobi azozo that is eternal. So kwe mba si chaina chila hacha magezi chengkulo oleza because obuchafu kenjini boi ye kumasuka obulese oto sobo la bujao katibuona jie wange nebidi vio vado era mudino vado weka za kugeza hako kuunda gambo olimu mtu naba saja tuine bintu vitu wagala mbakazi echo chio gamba sima nye ntino msa saja teba inache wagala katika nkambabuli lili laba anabana olaba msaja na jaji oli abano nye sex. That's what they come for. You are not a whore. Abasajja bagezi omusajja watu kile miaka 3 mwe 5 kubera ngali asobola okukwasa nabiri nabiri abalaba ono oli ya no mtu aye mubadde mukimanyi nti abasajja mukula naye mulwa okula mbirozo of course omukazi owe miaka 2 abategera ngo omusajja owe miaka 8 oba 3 yes true. Kakati chenye chendi mbaga. Chizibu okumanya. Bata tegera kola sende, bata tegera social skills. Bana wakazi baina chiba, baina chenye chiba ita simanyi. Bako la guwa kusabiliza. Orumanyo. Kakati tegera kola sende. Namu musaba, namu musaba. Bada nzobu wala muntani. Namu musaba. Mba ilami yusi ina data. Namu musaba. Nawo musaba. Bintu biye. Bagambye oluja mu inbox yonga kugamba mbopako. Era chobo yakala tawu weshira. Nani soka kugamba bikunyumira. Neda soko linde. Kakati. Mwerekere yo kukati. Ko yakala nedda. Wama bana bawala te babalira bwerere. Baba wese. Ah Sophie mwerekere yo kati. Oyogira nuno wala lero. Baba wese. Musina lanje. Oyogira na ili ru. Enchanga yatanse dokusaba data. Oba dobera otya komanyoko otya mungosa basibu neze bamao ne serious bo banze kubana wenda chisisi bana nga basajja mutuje ko obukopi muri ba kopi atete kamba buli da basajja baina sente tebakaya na oshitegera tebaleka no chogeza ako kugula chogeza ako gamba yero ashite tumala program basibu tanse tumanyira bumanyira abasajja baina sente tebawukana. Kebayo kana nebyo busibanyanga babasabiriza kubanga abama inchali nokora okusemeza omukazi oyo abana mubawe sente mugende mukore abakazi mubawe sente mutuje ko bwa Sophie nzenzikiriza nti omusajja ateke go ku omukazi sente only if nga mujjamu empaka nebo bato jimujjamu to kakati beki soko linde then wali wana abalala oyagala nzije kwe yambulire nange nkuwe onkwanyi nku oberawo onyona onkwanira ku simu eyange okiwulira onkwanira ku data owange onkwanira ku mpale gye negulira yes omalonsa be nkuwenga gotoyagala kumpa exactly sebo abo mugenda kubali bakatala bewa goyinzo teka investment mu kintu kyomanyi no dakigenda of course oli musajja omusajja yenna agenda nakwana omukazi namuteeka munga tainga amanyi goyino soko teka olaba ne transport kati osoka tu mukwano goyino soko teka muze era bo batoka ba transport ochala ba neno omukazi obusaba transport butama mujja mutuwa butama oli mwavu imagine oyino omwana omulenzo solo mu amagezi ago nti awo muwala sente amuwe. No, mama wako wabulezi mugambira wo ekitonde ekikazi kyonna kyatondebwa kuwebwa ate omusajja gwa baine gari jatunula munga malaika na yeba nango omusajja atagaba senta ine gari jatunula munga ekisimula kine kyomulya banana temukwana banabandi nga temugenda no tujja kugwe twakugambye watanzoka omukazi malaya muli bavu we obuzi bwawe buvudde muli bavu. Chengendo maliriza rachi. Abacha, abawala. Abawala abanaku wembate mweso vola. Mutueso nyue na mwe. Nama mgele wa kwa na abawala abanaku. Waliwa narira hivu kutikito. Nama mgele mkole sende. Kaya wala mkajia. Kaya wala mkajia. Nga yesi mnaku. Nishitakaza na wawa mnaku. But generally. Kakubele mu. Generally, women are always broke most times. Yes. Atera lekankubulire nze no mbabulira kino omwola ne bwabali na sente
Cha usiru nyomu saji okujango lobo zambo mwala ina sente ze sija muwa. Cha usiru. Elo ochari musiru. Ochari muto. Oli mwambu. Oli mkopi. Aya ulira. Tetunagana gabasini. Muliba kopi. Pointi yange jota ya gala ulira. Aya buchambela na wewe chatuogera. Muliba avu. Tongamba akonti tonalia. Muliba avu. Nemu anaku wali mwambu wala. Elo musaji ya gwe jagala achimu gamba tisinalia. Nani chote chote gera, ogamba musajja wao, zache ngambi, nti omuwala, omugamba kwa leo, hello, hi, you good? Okay, mpaku number, and you take the number, before you know tomorrow, back, hi, pa yoku data. Ah, ateba, baize yakaya wende ko banna, yakaya wende, ngenda sula muziki za, banna nge baize yakaya wende ko. Neba na mwa, kati ateze, neka tizaina namba yange vera wansi, namba yange vera wansi. Bade namba yange sasunde ya kakukamanya. Namba yange vera unjiteka yo for business. Na ye sasunde ya kakukamanya. Anti mkama ya tonda nechisa. Buja wa nae. Sina ya kanokate lako. Anti nange nalimu naku. Kati echisa. Echi for this. Anti chidi mkune tegeleza. Na ye kanukankamalizi. Bana ya bana bawala. Na mwekera otuswaza. Mwachi musababa saja ya kaa. Musaja ya kakwane na Mwale mwaba tuisa emiyayu, mwaba tuisa bamalaya. Wati, omusajja yaka kukwanolu nakulu mbili. Chechi mkusabia yaka. Chechi mkusabia data. Bane mwaba le inga ne standard za mwe down. Girls. Nzo mwala kastansa ba dato uwe mmanjira. Abai. Style up girls. Lidi pazo yesi vye kumkudi ya aliri ni itali. Ate. Na yoba aliri. Gala jiria. Aizi ni itali nga kusi. Pana bato kwe. Ha, lilipazo ye muto. Lilipaza kunyumize mbozi za kufika ngapu kami. Nante miaka jo musajja sije jo mkasi. Na Irene. Irene ndo zali mu 30s. So lilipaza alikushua. Lilipaza jakuba paka wakowe. Baba wafunye umukisa. Yeta jataja mwasa. Tasovola. Ato mchala watu kila miaka asatu. Baba ya gala bufumbo. Okay. Ngatuma lizo na kulualero njagalo kweba zabe mkoze nabo. Kuliko mchala Sophie Haya. Yetuoge dolumu. Tuba tubawa information. Tebiba kubula mbwafe. Ngana dala point yono za agambia. Ntife tuliba. Fetulina mtetulibu vi. I am going to sleep with the city. Banange waliwo wa TikTok abata ina magezi mutufukide ekizibu waliwo ka TikTok abakaita simanyi Equator TV banaye Equator TV to ina magezi katika toka wa fame Equator TV notena na moge kanka wa fame mazima dala Equator TV labache yakoze mujja ne mubba content wa fe noteka yo content wa fe nobikalo mazima dala go tunulira wako ono wako mutadde mu time omutadde mu data omutadde mu obudde bwo namujayo ku YouTube abantu je bayino mulabira namuleta ku TikTok nata komoko obulango bwange bonna yabubise nabika ne logo omuntu jayino nonya video at least boboshe yalinze nti afune reference omuntu lekayo ka reference ako muntu alabe nti video yavude Gagamel TV agenda alabe story yonna nawo yabisewo nabika bazuwe na cakes nazibika Clebason kwe gamba nale kaunga toma njina waka javude bana imubele muku magezi oli mubedi space baja gamba nkudala ne mazima dala guolo kuwa oli mbulili otemate baba wa iPhone katimuni nae mutemela muwaka wafe ni mshiyaringa tema njimulumbe mazima dala tufa kuwa gana sawa namba tugenda kuwa nenjali yetuluma ne kwenye otafayonti neta gaka sento kuza wa manjige tufa koze soku ogira kwenye kosa dala gundi wange bubi mkola bubi bana mwe Nza no be ya mbulida. Wama simbula. Bane tetu wana wala kami na kakuru. Walai magwame. Kala wa show. Bane tuwele bulu unji mwela ba.
Sijja kubana.